Kalulu abantu basoloti muwa Kalulu abantu be Masaka muwa Kalulu abantu be Jinja muwa Kalulu abantu be Palisa muwa Kalulu abana be Chiboga yelele yelele abantu be Hoima muwa Kalulu asasane Murende muwa Kalulu abe Mitiana muwa Kalulu munene munene kasuja munene munene omana munene munene kiza ono munene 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 yagusambako Gumanyi Burunji, Waka, Yapore, Beraka, Dinisso, Yajimani Burunji, Waka, Azazin Beo, Mupiro, Kuva, Kubiaro, Waka, Bendera, Yeguanga, Jituare, Muaro, Dikap, Waka, Beren, Abazani, Muganda, Bagagawade, Waka, Zimbene, Visawe, Mupira, Bukura, Kurane, Omana, Mut. Ola competition inabela ya manyi makati ga mwami Mulindwa ne mwami Kasujja. Generally competition ya chimamira. Bonaba heavyweight kati. Tulize kula. Mulinze mulabe. Nengo subire kya manyi chiko kusadia mwami Kasujja. Mwami Kasujja. Chensi ngo kusubira je already ashinse. Wewe wangu za kawa. Sinza kwinti bya yogera. Kasabi tera mukola. Sto tweyanza nnyo nyabo tuzee okutuusa omupiira mu Uganda kubira ddala wansi mu byalo gye tuva oba gye twazaalibwa kubanga ebitudde tuzze okukyusa ekonomi y'omupiira gwa Uganda tugenda okuzimba ebisaawe nga bino otunulira ekisaawe nga kino kimazeewo emyaka n'emyaka kitunula bwe kiti tubadde wali n'olaba vidiyo y'ekisaawe kya Leicester City Chachalo, chilewe wechifana no kompeari, ingina wano wawali. Tuwa gala tuje eri, tulete wano, tuzimbo mpia. Nechila, tuwa gala bulimuntie na awa ingi demu chisawe wano. Tuwenga inga chaganyolo. Yesonge nkuru jituwa gala kukula mpira kwa Uganda. Pozi nechisemba yo, tuwa gala okujia mpira kwa Uganda. Jitulina abantu. Abaganda, waba na Uganda, waba aninga, waba gira asono, atende batawa gira Uganda friends. Tetuba ninyalo wakubati waba gira lwansonga. Ntechiri wote chiri wote chibagasa. Chetuzo kola, tuze okumi yao awantu mubisawo. Chetuagala, tuagala tukumi yao awantu mubisawo wano mubisawo vya Uganda. Abantu basobole okola chi, basobole okujja. Abantu basobole okuzi sakasujja. Eri jali, tuze wano. Esimbi za Uganda sobolo kuzimba abana bafiba sobolo kugenda basambe international matches babere ku ula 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 alexi ula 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 ule Kasujja Tegera byakola anaso mupira ku mutindo gw'ensi yonna Kwatamanyi yangu omanye ekkubo lirino kiriba kityanga Uganda yezannya naseno Tewali sawa ya kutula omupiira gwa kukyuka Time for change Alex Kasujja yalagidde bwe ngamba Alex nga mwe muddamu Kasujja tumuwa akalulu Alex tumuwe Kasujja tumuwa akalulu